okola kyamaanyi okuba ng'okyatambula naffe wano ku program ensimbi n'emirimu. Tekinologiya bye bimu ku bintu ebyanguyiza enkola y'emirimu naddala mu mbeera eno ey'obulwadde obwa ssennyiga omukambwe ng'abantu bangi betanidde okumukozesa ate ng'era abayambye nnyo. Tugenda kulaga olina mukozesaawa okukuyamba ofunemu emigaso egy'enjawulo abantu ab'enjawulo gye bafunyeemu mu ggulire lyaffe erisinza okubeera ery'enkizo weekend. Okusuula bannabyanfuna abasinga kwe kusaasaanya olutatadde ng'ate ennyingiza yaabwe ntono. Ebiseera ebisinga kizibu kiviirako n'okusaasaanya okusinziira ku mpulirayo naye abaffe kwewalika. Kusaasaanya okusinziira ku mpulirayo naye abaffe kyewalika. Tekinologiya asobola okuyamba omuntu bizinensi bintu bingi. Osobola okumanya akatale ko, osobola okumanya engeri ssente zo gye zitambulamu, ebintu by'obikuumye otya, bizinensi ogikuzizza otya, otuuseewa. So kakati gye tuli tujja nga tuyiya ebintu byonna, ojja kwesanga mbu yali gwe bakubuuza nti nno kino wakikoze, kino kiri kitya, n'obikula ekitabo peeji nnyingi, kuno okuwonamu katono ne kikuyamba, ne kiba nga kikutuusaako ebintu ebikwanguyiriza. Kubanga tekinologiya kyatusinze tuyamba kwe kukwata obudde n'okula mangu okusinga okulemera ku kintu ekimu. Era nga bwebiraba byatandika ng'ebyokusaaga nti no mobile man azze buli omu n'agamba ssente nasobola oziweereza ku ssimu bajja zibba eyo komenti abamu ze twawanga naye kakati enkola y'olunaku tunyiga ki mobile money. Safe boda uba bize nabyo biwulidde kakati kye tukinkula yaki yolunaku. So kye kyatuyambisa okunyiga mu kino ekintu ekya tekinologiya. Ate tekinologiya omulama munene nnyo, abantu tubayita abalala bajje bamwegattemu twongere okutambuza emirimu gyaffe obulungi. Akatale nga bw'okalaba abantu okusooka basooka kitya, buli omu asooka okulaba ekintu ekipya asooka kitya. Naye bwe oyogeddeko n'omugamba alio app ya gas olyajja kusaba okikakasa muli bayaayo iyo tulira abafere bangi ki okiraba naye ate wakikozesa first time ajja agamba wow. So ate kituyambye nnyo n'okutuuka ku bantu nti bonna bonna bakasitoma baffe olaba emikutu gya Facebook gituyambye okulanga tokyalina kutambula ku bwanfuufu kutegeeza abantu ki ky'otunda. Kyengamba ffenna tukagyamu competition enaabeerawo just kulongoosa mu kye bayita mu mulimu gwaffe abantu baffe bongere okukola ki ogwagala naye akatale kanene nnyo tukayingire twongere n'okusomesa abantu baffe kubanga abantu baffe kakati mwenga aba TV mu abatuyambako ni mbasomese mbagamba naye mugule ku smartphone mukozese bino ebintu. Safety mu technology etandika naawe bwe mbanga mmanyi nti nina ssente ku simu baani abazimanyiiko kyekisooka ekyokubiri pini yange ani agimanyi okitegeera obuzibu awo obusinga obutinga okubeera nti abantu bo nga bo abasinga tebalina privacy nti nga tannafuna buzibu buvudde mu society nti ssente zaabuze kino kyakoze ki ye kennyini nga ye talina discipline esobola kuuma byama ku laptop ye oba mu simu ye. So security etandika nga gwe oteeka password mu simu yo nga gwe pini eya ATM yo ogitereka mu mutwe gwo si kugenda ng'ogisaasaanya. Etandika nga ebyama ebya kampani byonna by'olina oba mu laptop oba obirina online mu iCloud byonna ng'obiteekako password. So security etandika n'obuvunaanyizibwa gwe nannyini kintu ng'oteekako password oba oteekako okwekuuma nti ekirwadde kya COVID kiri real naye tekinologiya wali okutuyambako okendeeza ku chances zaffe ez'okukola ki ez'okufuna ekirwadde kino. Bw'oba ng'osobola okugula amafuta ng'okozesa fuel card gikozese togiraba nga kyakwejalabya. Bw'oba ng'osobola okutumya emmere ekifo ky'okugenda oliire mu restaurant kozesa application eyo etumya emmere ogende emmere ogitumye bagikuleetere oleme kugenda emmere ogitumye bagikuleetere. Bw'oba ng'osobola okubankingira ewaka akasente n'okajjayo ne kava mu banka ne kajja ku mobile money tekinologiya mukozese akasente kaveeyo oleme genda kusimba
line mu banka kubanga ebintu bino ebitono byonna technology byakola byebyo byolamanga ebitali bya mugaso nebyo ebibimu ebigenda okuwonya okubanga olwadde obulwadde bwa COVID. Ekirowoozo ekyo tokituulako tewetya okiraba buli kirowoozo kikola buli magezi gonna gakola okiraba naye otumulooza nti no bano bayingidde kanange kakoleki kampole kano baka buli idea gy'oba okoze ebanu so tuyige okumanya ani gwe nkolagana naye mu mulimu gwange nga nkula era abavubuka bonna kye mbakubiriza webeeka omuntu gwe weekwatako ng'akusingako mulabira ddala alina kyakusingako olina kye mwegombako omwekwateko akuwe ku magezi ku gwanga gye gyavudde amagezi g'abaakuwa abaakuwa short cut rather than the long cut kubanga osalawo ogenda weka longo cut. Mukumba umba program ensimbi n'emirimu tukutuusaako akalowoozo k'ebyenfuna nga tulaba abakugu boogera ki ku business ekinaakuyamba okubanga weezuula owangula ate ng'otutumukamu ekyo kyonna ky'oba okola. Katugendeyo. Mwe byebitono byoba otuuseeko mu bulamu kikuwa amaanyi okutuuka ne ku ebyo ebinene by'oluubirirwa kitegeeza ki olina okuba nga totunuulira bintu by'olemereddwa oba by'otanatuukako byokka olw'ensonga nti kiviirako omuntu okwekkiriranya kiba kyavunaanyizibwa okwenyumirizamu ebyo ebintu ebitonotono by'oba otuuseeko kubeera bye bijja okkuwa amaanyi okutuuka ku ebyo ebingi byoyagala okola ky'amaanyi okulaba program ensimbi n'emirimu wano ku Bukedde TV 1 nange omumbejja ndagiwe Leila atakumira mpeera bankuumire musule bulungi mweraba.